music bino bimanyi ebya music mbiwulira buwulizi kayimba chikotero uliza ne baby namuliye wakamupoye a ne danje nsinga kuwuliriza bano abana abantu bana abakagenda ngo bali en screen au akola atya bana Wetutuuse, omanyifu tugenda na bigenda. Yali ni skini yaliwo. Yaliwo. Misa chimu haba fudeko. Oye yali muntu wange nyo, na ye. Omanyifu tugenda na mgendo. Wabu muzamu. Obu olumu na yenge jayi msajia wakabaka, sinza musula. Simusuli la dalaka, sitaba msajia wakabaka, simusula. Saba kayimba. Akayimba kensi ngo kwa gala. Bambi kandika badeka abasude, na yenge ilabide mkatono.